Natasha, era okumyewo oba oyagala oba toyagala musajja mwange ogenda mwesonyiwa. Era namugira nemugira nnyo ku bantu bamwe ne mututama ongambye natukuna na kirungi kati fa batalina tukolechi wafuna kyamanyikwa omuntu nomanya tolina muwana tegwe n'owaana muno laini esooka eyokubiri era natukunda. Lwaki muyingira famire z'abantu notandika okwogera ebintu ebito abantu birina kubujuliza? Naye bebanga muganda oli amaze ne Mr. Ntale lwaki tebazaala? Nawe ngamba lwaki tebazaala? Shakira, kati gwadu agamba kolera kalenda obatero nti muzalewe kuno lunako. Tessa Studios, impacting generations. Zwiti obulungi bw'obususi mumutima gwonza babutunze kuzudde gwe wange onzingide ne zente kambulire ne mama wange amazo gange galamula gwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda oli wanu ina milioni gwe wazukuluma kubalala nakomyewo niwe ngoma wesawe mba nkomyewo. Kachoba dute socha sebo genda. Mkwani. Ntunulira bulungi. Mbade ntunulira bubi. Nayi. Embeera zoluusi. Gwe kyoyagala ne kyotayagala. Mpwagwa okumanya. Naye. Amazima nakimye ku ngoyi. Njagala kuddayo. Kuba bakama bange. Kyenabadde nsuubira okumpa ng'omulimu ngusuubira mu bbanga ttono ate gulinga ogweyongeddeyo ogugenda nga gugaziwa nabadde nsuubira mu wiiki emu mu butuufu nga nange nsuubira nja kubeerako ne famire yange wadde ennaku ebbiri oba ennya oba ewiiki naye kati gugenda genda nababuuziza ne bangamba wiiki ssatu ku mwezi. Wiiki ssatu ku mwezi. Kakati nanjagala ontegekere ku ngoye ezo. Kuba mbaddeko eyo neetakulako naye nga ebintu by'otatereka naawe tosobola bitegeera. Mbadde njagala kukubirawo nga gundi ka surprise naye nga ngenda. Ate ngenda kulwayo ko. Naye n'omunnaka. Okozeemu si bulungi awo. Singa wategedde mbubojja. Actually tuyina nabyozze. Oyitiddewo obuyitizi. Singa wategedde nti ogenda yitirawo obuyitizi. Bwe wandituuse kyewandituuse ng'oŋŋamba. N'oŋŋamba n'omunnaage. Ndabiseeko naye sizze kusigala. Njagala kino na kino. Naye kakati gwe ssebo. Oyiseemu. Ze mmanyi w'oli dakiikeemu maama weesaze emmaali ofuluma ogenda. Naye Mugisha, muganda ono atukunda alina buzibu ki? Alinga alina ebimulondoola. Olina ekizibu kyamulabyeko? Oluusi omusanga yayogeza yekka alinga alwana tategeerekeka. Ebintu byoyogera nga sibitegeera.
Nainzi nae byansobedde lubanga lumu nagenda yo ngali mu ntebe ali mu kweyogeza yeka kasibitegire. Natukunda situmata ina kizibu kya kweyogeza kyonna kyonna zikimanyi olumu abeeramu mu nyumba omu ngali ku ssimu ngalina gwayogera naye. Olimba. Kyekyo kyewawulira. Kulabika mwina ebintu bye mwina mu famire yamu nga toyagadde kungamba. Ebintu tubiyina. Tuyina epusi eyo mu nyumba. Babeera kyekambazanya zenyere buune kapusi tuyina. Ayo tonsirwaza kubanga ngendayo bawe tabeerayo naligambye ayogera ne bawe. Naligambye ayogera ne pusi. Naye nidda mukwano. Musanga atudde eka nga yeyogeza eka. Ebintu byongamba sinaba kufuna bulungi. Oyina ekintu ky'omanyi ky'osirikidde. Kivaayo lumu ngambe nti Mugisha kino ne kino tompisa wala. Ngamba. Natukunda ayina ebintu byayogerayogera kale nga nange sibitegeera bulungi. Naye Mugisha osaagasaaga nnyo. Naye muganda wo engeri gy'ayina bawe mugagga ayina ssente. Mukyakuddawo nga baamuwonga mu bintu ebitategeerekeka nga mamulaba muntu naye nga omuntu yetaliiwo. Nga baamuwonga. Wuli ebigambo by'okozesa. Nga baamuwonga osala bigambo ku bantu. Lwaki muyingira famire z'abantu notandika okwogera ebintu webito nga tobiinako bujulizi? Baamuwonga kigambo kinene gwe bakikwogerako gw'olya bulungi. Anti nkugambye omuyinza okuddaawo nga bawe anti bawe buli ssaawa abeera ne ssente ayina ssente mugagga tewali atamumanyi ku kyalo. Oyina enjogera y'abaavu. Buno bufuuse bujoozi. Sikutegeererako ddala. Kiki ky'otegeeza? Munnange nno oyina obbalansinga. Sigaanye ssente zeetaagisa. Naye ne wano weetaagisaawo. Nze bino mbikugamba. Toligamba mbu omukazi teyangamba. Si bwe batyo bwe bakola. It is too much. Kyusaamu. Nze ka nkubuulire kimu. Gwe mukazi wange ate omu bw'ati era sisuubira kwongerako. Amaka gano gange naawe era ngaagala nnyo. Naye n'abantu okwegomba eyo gy'oyita eyo ne bagamba mukagundi mukantale wuuyo. Ensonga lwaki embeerayo n'enkola ssente tubeerewo obeerewo ng'abala bakyakwegomba. Mukwano nno si byakubalaata tobiyita byakusaaga. Sikulinaako obuzibu. Si kipya. Bw'oba ng'oyagala genda tambula ogende. Ate ngenda kukusiba mugwo gw'atali mbuzi. Obaako ku nti ngenda giggalira mu kiyumba. Tambula ogende. Ka nkujjukizeeyo kino. Kuba bagamba emikisa giba mu nju. Ate owo y'ayina ogikuwa. Kaakati oyina okunsiibula ng'onsiibula bulungi ngende nga tewali kakwemulugunya. Ate nnina ekyokkola. Ekyokkola okirina era y'ensonga lwaki nkugambye. Singa tobadde na kyakkola sandigambye nanditambudde butambuzi. Taata oyagala nfukamire. Ne mutima ofukaamiriramu. Kale tuuka bulungi ssebo. Amiina. Awo Katonda agenda kumpa ekkubo eddungi oba gye nva. Bampadde emirembe n'emikisa. Kale naye n'osabirayo naye Katonda akuwaye ekkubo eddungi. Abaavumu abalingiriza oli baamuwonga bamuwonga. Okuwonga kwe kutya? Kyowa nga matobiwulirayo ng'omuntu obugagga abufunira ku munne. Shakira, bino ebintu sooka ndowooza obyewale, obyesonyiwa n'obyesonyiwa, tudde ku mboozi endala. Kuba tolinako ky'obimanyiiko ate obiremerako. Naye Mugisha, sooka tuve mu by'okusaaga. Naye bwebbanga muganda oli amaze ne Mr. Ntale, lwaki tebazaala? Naawe ngamba, lwaki tebazaala? Shakira,
kati gwa dwa gaba kolera kalenda obatero nti muzalewe kuno runako muzalene kuno abantu abalina sente bazala zala abavu mwa bazala zala liliwo esanyu liba teliliwo watali mwana to abasanyu kati kankubuza Shakira obakwatiye mitwala 5 ngatoina mwana tosanyuka tanchira banginda banginze kwejarabye Banginze mbiyange yao zimanga zigwao. Haa, Shakira, kola boti. Kankubide waneno gundi. Kankubide natukunda, mbuzi natukunda, mbuzi uchivoina. Mugisha. Kamukubide, soko linda kusirika. Mnyole. Soko lindeko Mugisha. Tuina mugamba, binu vibe adebi yafi. Neda, hila biyafi. Ngindira mugamba mukamano kusimugambi natukunda, mbuzi uchivoina. Sikila mugamba anti anyangambi. Haa, binu biyafi, just inkubuli deko bubulizi. Wenga gwe. Kubanga na ina yogeda na ye. Shitege. Kati nzatonda wako vizibu wana bwana. Kwa kati guwafuse wakula vizibu biafe. Kati nzani na vizibu cha. Ayogu na niwaleoze kune ugama mno mgisho ina vizibu wabichi ni wabichi. Justi kati nange ntunurida ni nachi zibu cha. Anyway mgisha. Bia kugambi kula yuko wifunye bulala. Ne familia ya natukunda. Ne intale. Eri no vizibu. Lero gwe Shakira. Switi oburu njibu abususi. Hii ntalo obuze. Makweka. Ntalo wange. Tochanke bila ku. Tochanku bila kusimu. Sichakulaba. Nangori. Na henga mbeda yu. Mbeda yansi mirimu. Jikuze no ne jikuzeri nofundikiranga ne gwo waliyo yagala omuchayi jino jikusichayi sabantu ze sikulimba era munange wode no noderi eso se said mbasi kuina kuzuna ye okenzo no nera bida ngeri ya kagundikano wapanga kubuma kubuma na ye sitakutegera ntale Emine njikubula na akabu nisente nizikule moku nsindikida. Kwa kulanga bulungi musongeyo. Na ya atesi cha kutegirira kudala. Okuvarwe wawasa. Ndewoza wawasa gorodi. Modi wasima na ulianga gorodi. Si, emikwano sichetaga. Nena ngobi. Soke tuleke na tukunda yesu okomuleke. Mm-hmm. Tumusoke tumujemu mbozi. Gorodi wo. Kya bugagga na ye ekitatungwa kyange na ye tujja kulaba kuba nange mbeere eyo ne nkulowoozaako no munnange era lowooza ku muntu ategereke kwa kuba kasimu kandiitinganye oboolyawo kano ka you have received naye ngeri gye butaliiwo ndabe ndowoozaako ngiraba nungi ey'okusirika Ekola. Eka nkubu. Yange iyo yavamu iyo. Oba iyo teriko zikuba kwange. Oyo gende gaba na baga haba. Nti. Kulika lwe wave wange. Uli agira na gamba mune. Kusimanyo nchia iye nyo. Kuli na mgamba kulika lwe wave wange. Katilawe cho geze za kuleta. Ate kakati omuntu wa fumbirwa. Uwa na wasa. Uwe kukubide nyo, natukunda na mve mize. Sina kakubwa sidi mutia. Mutia. Nga inga kansubile mulibulonje. Jobu lido nyilirideyo. Andami lida. Kale. Muna, evi zivu zivu. Erogira nebi kuzinga, nebi kubamu. Nga inga sente. Zinkuru uza kunja kwa sente. Njojo chikuru. Era kikolirenga ddala. Abo tujja kuba tuti. Ne wabula emyaka gyo 10 nenge sento mpa. Nkumanyi mu mbeera eyo naye. Natukunda ye. Bwe tubanga twogera. Kuba oli yankwata. Namutegeera. Nale na mumwe animwogera nnyo ku bantu bamwe ne mututama. Ongambye natukunda na kirungi. Kati fabata ina tukulechi. Wafuna cha manyikuwa. Nchitegedi. Akula virida. Era gorodi. Era bichi.
Natasha, era ogumyewo. Gwe tokoowa. Kitobeerako emagombe n'owummula. Lwaki mba nkusoma? Nga gwe wagaana okusoma bbaawo. Naye nze Natasha nkwewuunya. Kaakati oyagala otta omusajja omutwale magombe mweyagalire eyo. Ogenda kikola otya? Kuba kaakati oŋŋamba otya nti gwe yafa ate oyagala omulamu? Gwani agambye nti bbaawo ngenda kumutta? Gwe mundekere olabe kyengenda okukola. Ngenda mmulekawo. Nja kujanga mukyalireko, tweraga omukwano gwaffe, tweyagala, gw'ofaayo, bikwata ku. Ate n'atukunda kankunuulire, tozannyiranga ku kigambo laavu. Nze ku laavu ntabuka, siva ku laavu, n'atukunda. Oba oyagala, oba toyagala. Musajja wange genda mwesonyiwe. Nze ekyo nkikugamba sigenda kukuvaako. Aha, naye bannaye. Ekitonde kisajja kyagenda wala. Ssebo ovudde n'emagombe lwa musajja. Omusajja akuleetedde okuva emagombe. Kiti bwebaka n'owummula mirembe. N'atukonde. Oba oyagala. Oba toyagala. Musajja wange genda mwesonyiwe. Nze ekyo nkikugamba sigenda kukuvaako. Naye ng'okimanyi oli mu kunjogezaako wano wonna. Onjogezaako. Tandise n'okunjogezaako abantu balowooza ngenda kwa ddala. Essaawa zino nkyajja n'emirembe. Naye bwe nnaakyusa kala tojja kyagala. Nze nakugamba. Togenda kufuna mirembe. Naata. Ekyo tokisuubira. Tokisuubira, tokirootako. Togenda kukifuna. Paka ng'otadde omusajja wo. Togenda kweyagalira maka gano. Togenda kweyagalira mufumbo. Nze nga sirina mirembe, naawe tojja kuba nakyo. Ekyo kyo sigenda lekera kukikugamba. Natukunda. Tukuteeka ku banoonya. Temunteekako, njafuna. Mm-hmm. Omuntu n'omanya nti olina muwaana, tegwe n'owaana muno layini esooka ey'okubiri era Natukunda. Kasita ali bulungi. Ne bw'onsala omusaayi, gusooka kuvaamu eni. Baba loga. Naye, waliwo n'ekirala. Eka eyo nno ninayo obuzibuzibu. Amazzi gansumbuwa. Mazimba kabulengwa namanyi watali mazzi namwe abalina ku sente mufune ebizibu by'amazzi nangobi wandimbuzi zaga kusumbuwa gatya kandi gakusumbuwa gatya amazzi naye gali nkinga mu kinaabiro kati simanyi oba tunajja wa pulamba ate ngezezzaako okugamba mukyala wange ndowooza naye ebyo si byaliko wabula afuba ku complaining amazzi amazzi kakati simanyi muyambye ntya oyagala kuŋŋamba nti Natukunda Golodi tasobola kufuna pulamba asobola tereza amazzi wammwe mu kinaabiro gye galiikinga kakana wagana jula ennyumba oba oli awo anaddamu amazzi tasobola Natukunda kukikola ekyo kati awo nyambye anyway kati toyina pulamba siina naye byoyogera kiringa nze ogenda ew'omusawo n'atandika kubuuza ate bukuluma butya ate kwate weekebere nze nzize kunnyamba ombuulireko naye ate gwe ebibuuzo simanyi kiki ndabye kwegamba nkulabikidde ddala nga eyasoma ebyamazzi
Gwe manyi kumura. Kale, anyway. Tuka kunsonga. Echonga tushari yao, wamazi nina upuramba gwe manyi. Na ye, mienda soka muko bile simu. Ndabe. Munyonyolemu, ngabo ngambia. Nuza mwene namba yu, una mulagirida. Ajaba kolereko kumazi, chuchivudeo, ntegirde. Ndabila delanga akula mazi, na ingi ndamuku ya kubamu, muyina akula kuchara. Nina mukubira mwe namba yu. Aje, abayambe kuchara mazi. Nevi gambe vye chisazi sazi tevi kugwa ngamu. Get up, what you? Simply, man, no saga. Much is susa. Wakampa nino mkazi, ate gorodi, tasobola kuteleza mazi gamu chinapi. Tasobola kufuna. Kwa gamba, fe abavi, abatalina gorodi, fe fotu ino kutambula tunonye. Ngenda banonyeza. Gori mtu wange, wangambe akisento genda kumpeleza. Ngenda bafunira pulamba. Kasabi wamu sent. Sifudeo mtu mebiona. Atenza ya gale nyo sent. Wange gwalonda, kali wanu ina miliyoni.